Bana Uganda bacha unikiridolo kufa kwa bado mwogezu wa polisi ya Uganda, Felix Kaweesi. Yakubiddwa amasasi abantu abatannategeerekeka nga yakava ewe amakya ga leero. Abakoze ettemu lino babadde batambulira ku boda boda nga bwe kize kiba ku bantu ab'enjawulo. Kati yali omuduumizi w'amagye ga UPDF nga kati yamyuka minisita w'ebyenguudo Jeno Katumba Wamala ayagala wabeewo amateeka agafuga omulimu gw'okuvuga boda boda okusobola okumala obumenyi bw'amateeka obw'ekika bw'ekiti. Bonna bazze battibwa mu ngeri y'emu ate nga boda boda ze zikozesebwa. N'olwekyo kireeta ebibuuzo nti industry eno newankubadde erina abantu bangi beekozesa. Osanga tulina engeri endala gye tulina okugikwatamu okulaba nti ate tekozesebwa abo ababi abagikozesezza mu ngeri nga gye bagikozesezzaamu. Ye muna FDC iranga yesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga mu kulonda okuwedde. Dr. Kizza Besigye agamba nti ekiseera okunoonyeza ku butemu obukolebwa ab'emmundu. Butemu obutambuzibwa ezo sente, kulwana mu sente ezo y'enkola ey'ekinnamafiya era yeri wano era y'ensonga lwaki beesinga okutwala beebo abali mu bulamuzi, abali mu bupoliisi, abali mu buwaabi bwa gavumenti, abawaabi ba gavumenti, ba prosecutor baani kwegamba abo abali mu law and justice sector. Kaweesi ayogeddwako ng'omusajja abadde omukoze ennyo era ng'alina enkolagana ennungi kumpi na buli muntu. Kimpisiza bunnyo kubanga mbadde nkola naye ngera bwenkola abapoliisi abakulu abalala. Kya bulumi nnyo naye gavumenti yaffe ekimanye nti erina omulimu okuwa bannayuganda obukuumi. Naye bwe tulabe ekitiisa ennyo okulaba nti kati abali supposed okutukuuma nabo kati be basokerwako. Kaweesi abadde musajja mukozi, abadde omuntu ayagala abantu, aweereza n'omutima gwe gwonna n'ebirowoozo bye. Ate abadde kwegamba ataddemu ekitiibwa kya waggulu nnyo mu Uganda Police Force, engeri gy'abadde omwogezi w'amaanyi ate nga mukulu ku poliisi. Tutuuseko ne muswala za Juma mu muzikiti enda Kasero nga neno nayo abatabuliiki okufa kwa Kaweesi kuba kubi wala. Omwogezi wa Besigye Ffamba yeewuunyizza lwaki gavumenti essaawo kikwekweto ekifaananyirizaako nga w'embule okumalawo ettemu lino mu ggwanga. Okuva 2012 abantu battibwa mu mbeera ey'okubwa amasasi, tetunnawulira operationi yonna egamba nti egenda kufukuza buli muntu yenna alina emmundu mu bukyamu. Allahu Akbar.